mildred nakagwa mutuuze mu kifo ekimu eky'enzigo tta okuliraana ekibuga kampala ono bw'atandika okuseesa etulemboozi ku butya omwami we bwe bakira ne bazaala abaana bana, bana. ate bwe yakira ng'omu ku bo n'amusobyako ow'emmeema entono oyo za ku mmunyeusjadki ateekayo zienal z batteeyo z'aya ona nzigenda owana talinamuwade knyamolaba nal tgitgezabaamba zikoesewa omukazi ali olbzawange zigenda ate nganen okudwalo lyaoi era bapnolabaomwanawo omwana era okumutekaongaloa zigendaaalinanabamubuza bikuluma nti nda bikuluma nti nedo omwana eyasobezebwangako wa myaka kkumi gyokka wabula nnaka gwagamba nti ba yasookanga kubaako byamuteera mu by'okunywa ne yeebaka oluvannyuma ne yeekola ekigenyi era nga kino yakikola okumala akaseera genda okubuuza omwana mugamba kyali kitya gwe toolina kyewali olabye waŋŋamba nnamulaba lwaki tewaŋŋamba maama natya lwaki yaŋŋamba nga ajja ku nzitta sikugamba namulava ogwasooka twasula tutunula amala kumpita gende kusomero nalyuka ava mudiro navako nolunaku olwokuviri nanumba era nasula ntunula nae nze mama nalimmanyi ovanawo omanyi mwateesa nze nangamba kambireke nenakuye kubira endulumu b'obuyinza ba yakwatibwa wabula ekyatuukawo kyassamuwala we ku lukalala lwabaana ab'obuwalamu4134 abaakabasanyizibwa mu mwaka gwa 22 omuwendo guno gwalinnyo ebitundu bisatu n'obutundutundu bunaku buli kkumi bwoogeraageranya n'e219 poliisi lwegamba nti yafuna emisango bwegiti omu13 mu k6aga gumu mu k 6 aga 13 abalwanirizi b'eddembe ly'abaana balumiriza nti eriyo emisango mingi nnyo egitaaloopebwa olw'ensonga ezitali zimu era nti omuwendo poliisi gwerina mu alipoota yaayo mutono ddala kiwa ekifaananyi nti enamba ate ennene nnyo waliwo okay, abaana abamu nga baberakbabeeraebabeerad ne batagenda ku, ku poliisi kuwaaba nsonga zino oluusi babatiisatiisa oluusi abamu tebamanya nti no babatuusaako obulabe abamu ne babeera nga bali mu bikolwa bino nga babinyumirwa naye nga tebamanyi okunoonyereza kw abano kulaga nti waliwo ensonga eziwerako eziviiriddeko omuze go naokufuuka lutaakometwandigambye nti ebyenfuna bigenze abazadde bibateeka ku bunkenke saabasinga eyali akola omulimu ogumu ebiseera biri akola emirimu ng'ebiri oluusi esatu kati obudde obwo bwakolerako emirimu emirala wesanga nga yabujja kubudde budde bwe yali amala nabaanabe na ekitaliwo oba ebiseera biri kakati tulina okumanya nti waddenga embeera egenze eyeregange ebintu byabbeeyi bigenda birinya obudde bw'abazadde bugenda butwalibwa mu mirimu egireeta ensimbi naye tekirina kujjawo kiri nti tulina okuwa abaana baffe obudd uh, tulina amawanga agamu mu uganda ngagotegakyalina buzibu oba nga tegalina buzibu ku booluganda okuba nga beegattan' abaana a aboluganda okuba nga bagattiŋŋana mu kikolwaokusinziira ku alipoota ya poliisi eyafulumiziddwa ku bbalaza ya wiiki eno bangi ku baana abaakabasanyizibwa baasiigibwa n'akawuka akaleeta siriimu era nga bano bawerera ddala bi3atumu omu waliwo abaliko obulemu 125 gattako abalala k1mi 20 nga bano ababalabirira be bakibatuusaako n'abaana abalala kikumi abiri nga bazadde baabwe bennyini be mu mbuga ya sitaani abayizi kikumi babiri be bakwatibwa abasomesa ku mutendera gwa prayimary ne sinia Cases were being frustrated, uh, they were being uh, charged with law offences because such information was lacking in the several reports and documentations. But if Uganda police comes out to categorize these cases based on how they, law, uh, how they are as per the penal code provision or the laws, then it, it empowers also the community to know that actually defilement cases are categorized and are handled. singa si kitongole ki center for health human rights n devlopment okubeererawoabantu abatalina mw asirizi nga batuuse ku kizibunga kino nennaka gway ennyini singa ba akyalya butaala wabula newankubadde emisango gino realize wakyaliwo more oba obwenkanya butuukibwako

abasawo ne bakola omulimu gwabwe mu kujjanjaba naffe ba sociawks ne tukola omulimu gwaffe ate n'ekirala ekisinga obukulu nti n'abaana baneeno kase ezizineeno ezibadde defiled betaaga okubudaabudibwa oba yetuyita rehabilitation kubanga omwana bw'asobezebwako kimutwalira ebbanga ebiseera ebisinga n'obulamu bwe bwonna okubanga tadangangulu mu ssemateeka wa uganda akawaayira aka29 kakirambika bulungi nti omwana atannaweza myaka 1mie40 okumukozesa guba musango gwa nnaggomola songa n'oyo ataweza 18n era emikono bagizza gye gitaliira ntungo kubanga naye abatannaweza myaka gyesalirawo ebibonerezo ku misango gino mulimu okusibwa amayiso oba okuwanikibwa kalabba olwo ne bakumala amamiima nnamanfudu ge yamala ggoonya